Ekifaananyi si anti Ntebe ekifaananyi sinaba kitegeera. Toyinza banga okimanyi. Omumanyi ono. Bangi anti abali. Ono omumanyi. Toyina gw'omanyi. No, tubayozeweze bannaffe tubeebaze okubanga mudduukiridde abantu b'Ekalamoja. Speed tugende mpola. Kubanga eno TV eyiyo ate gwe oba okyazizza ono mwana bamwita Olivia Lutaya. Okay. She's 27. Okay. Bamuteka mu court martial. Aina abaana aba. So oba okyazizza obulimba ne strategy yonna, mind about the people in prison. Okay. Temu si kubalaata. This revolution is real. Ate ffe tubaddewo. Niba gye bali mu kkomera ba NUP. Ne bali kwa remand. Anti gw'omanyi nti bangi naye tofanga nayo wadde munnamawulire. Kubaayo n'omu gw'omanyi. Abalinga 32 oba. Omanyani gwe. N'ekituufu nti gye bali. Oli journalist. Ekituufu nti gye bali. Tunuulira kamera. Olinayo gw'omanyi yenna. Ng'ate gwenze bung'amba ekyalo kyo. Kinkakatako bono bamanyi. Because you're a journalist. N'omanyi nti bali basukka mu 30. Once you know. Abali kwa remand. Lwaki nkugamba bw'oba ng'omanyi. Bw'okyaza obulimba obucekinga. Okay. Okay? Ne tosobola kuba consistent. Ng'okyaza obulimba nga tobucekinga. Nakulabye. Ng'oli excited. Nalaba apo. Olo kubanga bekyazizza bo tebalaba nsinga bufaanana. Zenga di excited? Naye nga tosobola na kuteekawo facts. Okay. Bwe bakwata Nubian Lee. Yeah. Gwe basembayo okuta mu ttiimu y'e Kalangala ekyo badde okimanyi? Did you follow that? Nga bamutadde? Did you follow? Nti mu ttiimu ey'e Kalangala basembayo okuta Nubian Lee. Nerabe bayoli Kalangala bangi. Bali bangi. Oli journalist mwaba bangi. Okimanyi nti gurupu yasembayo okuteebwa yali ya Eddie Mutwe ne Nubian mwaba abaana bonna be bakwata nti basigaza Nubian ne Eddie Mutwe ye last batch yateebwa. True. Lwaki bwabadde okyazizza obulimba tewakirese nga fact check nga katogamba true. TV eno erabibwa ndeta professionalism eggwanga lino muleme kulitta. Really? Kubanga musigala ku record. Don't kill our obulimba bwakolebwa bwe buliwa. Kyenkubuuziza wano. Wali wano ne bakugamba nti Nubian ye baamuta. Abalala ne babalekayo. Kati leero wano, yes, you were here and you led on the world to deceit. It is wrong. Nayate tu simanyi bbanga lyomaze mawulire. Emyaka gisoba mu 10 mingi ekimala. Mu myaka egyo gyomazeemu 10 foreign police z'ebibiina zibadde ki? Anti buli kibiina kirina foreign police yakyo. Mpe FDC. Siri member of FDC. Ne oli munnamawulire? No. Those issues are but you're a journalist. No. Those issues kati foreign policy yamwe. Foreign policy yamwe. Siteka kumanya foreign policy ya Jema, manye ya NURDP n'endala zonna. Tugende ku bulimba. Bulimba ki bwakoleddwa. Njagadde soko kubulira. Njagala soko tegeere. Nti National Unity Platform. Kibiina kya byabukulembeze. Era ekibiina ekigoberera amateeka kyakamalawo emyaka ebiri okuva bwe kyali incepted. Si kibiina ky'abayaayi. Era kibiina okitegedde kibiina ky'abakulembeze ate abo mugijja oguzza okuteekawo enjawulo awataliwo agenda kukimenyawo. Obulimba bwe buliwa tusooke tujjewo obulimba. Nabadde wano gwe tewabaddewo si gwe wakyazizza abagambye nti Nubian Lee ya negotiatinga. Ungambye omaze emyaka 10. Eyo ensonga enkulu ennyo eyo. Nkulu kubanga oyogera ku muntu abadde mukomera gwe wali obaddeko mukomera. Anedda. Kati lwaki? Musumbawo wano. Omusumbawo wano. Bamuleeta ku poliisi. Amaanyi gonna ne gaggwayo kuba teriiyo muntu yenna ayagaliza mulala komera. Mulekero kubalaatira ku bulamu bw'abantu. Ndoza tugende ku nsonga enkulu. Nubian Lee okuba nti yayogeddwako. That's not a big deal. Si kwogerwako yakonje. Let's go to kibiina ky'ebyobufuzi kya NUP. Mwakonjedde. Twogere ku kibiina ky'ebyobufuzi kya NUP
obulimbo bwakoleddwa ku kibiina kya NUP yes obulimbo obulala bwakoleddwa ekyokubiri kyenkubuza not in videos kyenkubuza no you spoke about in videos talk about NUP you spoke about in videos you didn't stop them talk about did you NUP yeah NUP is made by people okay it is made by people and change is a fact of life nali wano nenkubuza Apollo kubanga myaka 10 tabatandikira wano. You're true. But your development changes the fact of life. Yeah, true. Owulira nagamba wano nti mu matrimony wale matrimony kwoli yabuze embaga wano church yabo na dini sibikiri ndindako oli otegeza nimbo gamba wachaza don't be naive omumanyi embaga bintu bisatu byobero ino kola mu nsi kuzalibwa kuzalibwa tulambulibwa abatulaba bakitegere oyogera ku byayogerwa nti abakulembeze mu NUP bali mu bubaga bategeka bubaga genda maaso Nubian yawase embaga genda maaso mu bulamu bw'omuntu ayina embaga y'okuzalibwa simanyi oba oyina empeta nolabika onaatera ogifuna njagifuna era mukyalawo gy'asinga okwetaaga embaga y'okuzalibwa embaga holy matrimony oba tokkiriziganya mu bisiyaga owulidde holy matrimony ogenda mu church naye n'abasiyaga kati babagatta mu nsi ziri zebaagala eyokusatu kufa zembaga mmeka satu Nubian amaze ne mukyala w'emyaka 10 n'egi teyamulonda ku kkubo teyamulonda ku kkubo it is his right okumuwedinga at any time olaba namwe wano omusumba wammwe yalina embaga naye bwe yajja mu bulamu bulungi n'akyusera n'afuna omukyalo omulala n'amukuba naye embaga ey'okwanjula kakati tosobola gwe bw'oba oyagala kukola ng'ebyo eminzaani yo embaga yakolebwa y'omukyalo owokubiri church cement osabulula kiri ekyagambibwa ekyayogerwa lindako osabulula kiri ekyayogerwa nti Nubian Lee avatya sisabulula nkulaga obuvunaanyizibwa bwe walina okukola kubanga gwe you have examples nze mpolereze Nubian Lee tomuwolereza omugamba oli tinaffe wano omusumba waffe yafuna ekyana ekyokubiri Nubian Lee ayina bukulembeze ki oba buvunaanyizibwa ki tolaba nti he is the head of entertainment ekyokubiri ye yanominatinga Kyagulanyi Robert Sentamu oli wa kitiibwa nnyo oli mulungi nnyo oli munaddiini nnyo tewali gwe tujja kutira ku liiso basibo ne banyabo olw'ensonga eyo njagala okubajjukiza eno ensonga nti bakozesezza zi media house nyingi zi TV ezisinga ziri ku payroll ya Museveni zi radio ezisinga nga mulimu n'ezaffe ze tukkiririzaamu ensonga lwaki bino ebyembagamba wano tebajja kunzikiriza byogera ku radio tebawagala mazima bagenda kujja babagambe nti aba NUP balina obutakwatagana kubalina okukayana ensonga eriemu yanguzi mujjukira nti Museveni yakozesa sente za muwa musolo n'ayingira mu FDC n'agicyankalanya bwatyo bayingira mu bibiina bwatyo bayagula DP NUP bwe mbanze nkyagikulembera ababboyi tetugenda kukkiriziganya na kintu kyonna kyetulwanyisa bwe tunakkiriza enguzi n'obulyake n'obubbi tujja kuba tetuyina nsonga yonna lwaki tuvumirira Museveni byakola Uganda tufiirwa abaana 300 abali mu wansi w'emyaka 5 buli lunaku 300 olw'amalwaliro amabi buli lunaku abakazi abalina embuto bafa 40 buli lunaku bafudde jjo bafudde leero bajja nakufa n'enkya bwekityo bwe kigenda mu maaso olw'embeera y'amalwaliro ge tulimu ekyo kirina okusitopinga ekyo kigenda kusitopinga so baganda bange kyetutakkaanya nakyo tukyogera mu lwatu tujja eno mu bantu kubanga twagala tubakyaginge byonna sijja biraba n'amaaso gange byendabye njakola okusalawo ng'omukulembeze naye nammwe muli bakulembeze bye tuba tetulabye mutuyambe mu birabe twabagamba kodi
ntono nnyo abantu mubatunulire mubeetegezeze mubapimire ku bikolwa byabwe. Omuntu yenna bw'alijja gye muli ne bw'aba nga tayambadde ngaffe ne bw'aba si wa NUP ne bw'aba talina kifaananyi kyonna na Kyagulanyi ne bw'aba temumuwulirangako ng'alina ngoba nga talina kifaananyi kyonna nange naye ng'alwanyisa Museveni ng'ebigambo bye n'ebikolwa binafuya nakyemalira Museveni ne gavumenti ye yaba musibiro muggwa oyo munnammwe. Naye omuntu yenna ne bw'alijja ng'ayambadde kamyufu kuva ku mutwe paka ku ngatto ng'alina ebifaananyi 1000 ng'ali nange naye nga mumutunuulira bwe mutemuga nga byokola ne byeyogera nga tebiyamba nakyemalira tufutubalako oyo mulabe wammwe. Nkibagamba bulijjo ndi dikitenta akola nga abazungu bwe bakola. Abazungu bwe bajja wano nga baagala okuwamba ensi yaffe bayita mu betuwa ekitiibwa banoonya mu muntu gwe musinga okukkiririzaamu oba munaddiini oba mukulembeze wa nnono oba Jessica Jajjata naye ng'alina erinnya mu mmwe oyo gwe baagulanga. Museveni afubye nnyo okugula abantu benkola nabo nange nga muntwalidde naye twamugamba muzeeyi oli wakyamu nnyo. So njagala okukasaba baganda bange ekyo mukitunuulire mutunire enkaliriza mukole okusalawo ng'okwammwe ng'abantu. Ensonga endala Museveni afuba nnyo okubamalamu amaanyi. Ekyobugagga ekyamaanyi kye tulina ffe be bantu bwe buwagizi bwammwe. Mmwe kyabugagga naye ayagala nnyo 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 kibaplantingamu tebuwagizi bwammwe tebulina makulu. Museveni afuba nnyo okubalaga nti akalulu kammwe tekalina makulu. So mugenda ne mulonda naye n'alangirira owokuna oba owokutaano musobole okuggwamu amaanyi mubiveeko. Era bangi baweddemu amaanyi ndi wano okubazaamu amaanyi basebo ne bannyabo. Temulekerangawo temuggwangamu amaanyi obululu babubba naye temukubanga piriyodi emwe singa omuleegera. Era badikiteta bonna bonna akalulu kaba kakubapimamu ate naffe bakyansi yaffe kubayitamu ne tuzoganya ate nammwe muba legitimate kubanga bwe tuba mu piriyodi y'akalulu mu mateeka si yabeera pulezidenti. N'olw'ensonga eyo ensonga y'okulonda temugivangamu kubanga ayagala bibatame abaleetere buli mboodooli aleete Kibuule aleete baani aleete baani. Njagala okubasaba nti singa akalulu kaali tekamatalinga singa akyalina Kibuule singa akalulu kaali tekamatalinga singa sisobola kujja wano mu bantu ne mbagamba Museveni fake president yenze real president. Ne kubanga twamuwangula mu mateeka ne wano nyimiriddewo mu mateeka ne poliisi wadde tuganya eri ne gamba kale mugende enoonya kyekwasa tebasobola tusitopinga mbu temukola lukiiko wena basobola kikola mu bumenyi bw'amateeka ne bamanya ekyo nakyo kiba kigenze wali mu katabo ate nze bammanyi. Sobola bagamba batekawo kiremya mugende eri mu kibira mwebale nnyo okubalaga nti naye batusindika mu Lwera mujja kugendayo. So mbasaba baganda bange temuggwangamu maanyi temuggwangamu maanyi kuvaayo kulaga butali bumativu temuggwangamu maanyi kulonda kuba ekiseera kigenda kutuuka nga bye tulonze bye birangirirwa. Ate ffe kennyini ffe tugenda okuteekawo akabuli kati tuli mu kubakyaginga. Mumanyi lwaki tubakyaginga kati? Ffe tuli bavubuka oli Museveni tasobola yadde ggoba mbaata n'agikwata. Njagala olunaku olwaleero tukubemu akafaananyi abantu betuvudde nabo ku luguudo lw'e Bugerere singa be bamu abava ku lw'Ejjinja kubanga gye bali nga be bamu abava ku lw'e Masaka nga be bamu abava ku lw'e Luweero ne tugamba katusonze mu kibuga. Olowooza Museveni tayinza okudduka kati njagala mumanyi basebo ne bannyabo ekyo tusobola okukikola naye ne bwe tumala okukikola tuba tulina okugenda mu mateeka ne tulonda.
bululu kuba bwe biba byakulonda takwatamu toze bano basaamu maanyi kubalaga nti bye mulonda temubirondera bwereere akalulu kamuwadde bakaba ke kampa confidence okujja neŋŋamba Museveni tolina kyoŋŋamba akalulu kammwe ke kampa confidence ze ne bannange okusindika ababaka mu paliamenti ne tugamba ono leader of opposition ono ye commissioner ono yani akalulu kammwe ke kampa obuyinza okugoba omuntu yenna wadde nga commissioner bw'abanga bbye akalulu kammwe ke kagenda bakipinga nga mumatalinga njagala mumanye nti tujja gye muli kubanga mwe mulina obuyinza kati bw'ova wano njagala ogende nga nawe weefiringa mu Uganda olinako paati y'obuyinza kubanga obusobozi bwo bwe batutuusa wano era obusobozi bwo bwe bugenda okuleeta gavumenti empya obusobozi bwo bwe bugenda okugoba Museveni ne famire ye mu ggwanga lyaffe obusobozi bwe bwe bugenda okuteeka amalwaliro n'amasomero n'enguudo mu kitundu kyo njagala kubaagulu baganda bange nga mbajjukiza nti poliisi balowoozezza nti tetujja kuba n'abantu kubanga gye twabadde tulina okubeera bagaddewo naye tutuno wano njagala okusinziira wano okuweereza message naddala mu abantu b'omu Buganda manyi nti tuli mu buzibu manyi nti emitima myenyamivu Ssaabasajja Kabaka tali bulungi naye njagala okubajjukiza nti mmwe temulina kuggwamu maanyi okubenda nedda emessage gye batuwaddenga nga Obuganda buli mu matiga nga bwe buli temuggwangamu maanyi temukkirizanga muntu basiiwula mpisa temukkirizanga muntu kubakkakkanya temukkirizanga muntu kubalowoozesa nti mmwe tebibakwatako bibakwatako kubanga Buganda be bantu immwe bibakwatako olunaku olwokutaano tugenda wa olunaku olwokutaano tugenda Masaka njagala okubasaba mwenna empisa ze mulaze wano n'obugumu bwe mulaze wano n'okwekomako kwe mulaze wano tubikozese yayo obuloyo gyambale engato gisibe enywere bulungi tune cupa y'amazzi ogende ng'onywanywako tugende Masaka nammwe abali e Masaka tubatumira era tubakakasa ntugenda kujja kyekigendererwa kyeki okulaga ensi ti bino Kyagulanyi byayogera abeera teyeerogoza bwerogoza bino byebiruma abantu tebajja kunzikiriza okumala ebbanga ddene tebajja kunzikiriza byogera ku radio naye mbibagambye wano nsaba nawe bw'obeera mu geto bw'obeera mu kirombe bw'obeera ku stage ya boda bw'obeera mu saluuni bw'oba mu katale bigambe munno simanyi tobaba naatukkiriza okugenda maaso kuba bano batya nnyo kati kano kabatiisizza kati bajja tukyankalanyamu ebbanga naye kuba tebalina kyakkola tujja kutuuka mu bantu tubibagambe kyetwagala okubasaba bwe tubibagamba baganda bange mubiteeke mu nkola saagala nze mbeere nga nze mbalagira oyazirise mumukwateko mugambe tugenda mu nsi ensuubize teri kuzirika ttaano tulina okuyingira mu Uganda empya nga ffenna tuli balamu so n'ebigambo ebyo byebagambe baganda bange nva waggulu nga nsindika message eri mwenna oli munaddiini njagala omanye Katonda takkiriziganya na nguzi Katonda takkiriziganya na butemu takkiriziganya na kubonyabonya bantu oli mukulembeze wannono njagala omanye Katonda takkiriziganya na nguzi ennono tekkiriziganya na bubbi temukkiriza muntu yenna kunyagula sente zammwe n'agenda neyekweka mu nnono oba neyekweka mu ddiini nze ndi mukatuliki obukatuliki obwaffe tebukkiriza babbi mwalabye twavaayo ne twogera ku bubbi Museveni bwasize mu paliament Anita Amongo mukozi wa Museveni akozesa sente ez'omusolo ate Museveni kyakola bwakusikiriza nodda kusaidie akuzisa omusango nkiddamu Museveni pulaani ye kwekuzisa abantu emisango obeere n'omusango asobole okukozesa byayagala
kati mwalabe parliament yaboddeyo neyefuulira kyali waffe namugamba abasajja basuulewo n'agaana nemugamba resigninga mulungi n'agaana ebyo kambikomyawo basebe ne banyabo mbawagulu nambategeeza nti tetunaba kupowa nammwe temupowa tulina okulemerako genda okyajinge bwosobola okutuukako eno message twasooka kuŋŋaana bwe tuti netutandika obubaka obutambuza mu famire zaffe ne mu nnimiro newaabwe tube twalwanyisa siriimu Museveni alinga ekizibu Uganda kyeyalina ekya siriimu mbi tukulwanyise obubbi naye ng'omuntu atembete obubbi obwo si mulala ye Museveni